Gawe na atugoberera ku mukutu gagadde Bright Life Organic Uganda mukutu gwa byabulamu era ensonga zetuogerako za byabulamu ze Kabendera Moses Kenya okuva mu Bright Life Organic Uganda nga bulijjo atwejjanjabisa obutonde naddala ebintu ebye accessible ebisobola okutuyamba amangu. Nyongera okubakubiriza nti obulamu bwaffe kikulu nnyo nnyini ddala era omugaso gw'obulamu tosobola kugutegeera. Obulamu kama Katonda yakuwa obulamu obwo gw'oba olina okwebaza olw'ensonga yatuwa obulamu n'atuterawo n'obutonde buno obusobola otujjanjaba endwadde eziba zitwetoodde. Kagabaga amalagala amazungu zembasiba mbagambaga amalagala amazungu bagakola mbino gino emiti egyaffe ne bagitwala eyo ne bagiprocessinga ne bagikomyawo eno ne bagituguza ssente enkumu liitu. Kabendera Moses Kenya tuliguse omugaso gw'emiti gy'ejjirikiti. Omuti gw'ejjirikiti mulungi nnyo. Abantu bangi mulowooza nti ejjirikiti ya bisiraani musulako embwa ezifudde naye nedda. Ejjirikiti ddungi nnyo, ddungi nnyo, ddungi nnyo, ddungi nnyo. Kakati esoke ddala ejjirikiti lino diwonya endwadde ez'obukaba gamba nga obulwadde obw'enziku ejjirikiti lisobola okuyambako kandida. Okola otya? Ddira ejjirikiti lino okusingira ddala ojja funako emirandira. Kakati bw'omala ofunako emirandira ofune kataza miti naye ojja funako emirandira omugavu n'ofunako eipapajjo ogattemu ekimankulata obifumbe. Ebintu byonna bifumba nga bwe mbikunnyonnyodde binywenga amazzi binywenga bibugumirira. Ojja kulaba nga akaseera mpawo kaaga endwadde ekikaba ebadde kutawaanya gw'ogiwonye gw'ogiwonye. Kakati mu abakyala abalina obuzibu obw'okusiibwa mu kamo kya ntinda ntegeeza bitundu byaffe ebiri ebyokusifu mu butuufu naye weekwate nnyo ejjirikiti lino difumbe so difumba lyokka n'oba ng'olinywako ate era n'otawaaza mu kamo kya ntinda munnange ojja kuwona okusiibwa okwo. Kakati gw'alina omulwadde nga asesema gw'alina omulwadde nga ddala kituufu asesema munnange fumba ejjirikiti eipapajjo fumba eipapajjo by'ejjirikiti obwe nga omuwe abeere ng'anywako mu kaseera katono nnyo omulwadde abadde asesema. Ojja kulaba nga emmeeme emuze mu nteeko nga taddamu kusesema nga w'abadde asesema. Fumba eipapajjo by'ejjirikiti bino bijja bulungi omuwe anyweko. Amalagala mangi nnyo genkoze agaziyiza omulwadde oba agajjanjaba omulwadde asesema. Kakati n'ejjirikiti eryo nalyo liiryo lyegasse ku malagala gonna ge mbadde nzijja nga mbannyonnyola. Kakati wakati mu kweyongerayo ejjirikiti lino olirabira awo naye lisobola okuwonya obulwadde bwebadde tosuubira. Ggwe wenna abadde atawanizibwa ekirwadde kya kabootongo munnange weekwate weekwasa ejjirikiti lino. Ddira ejjirikiti lino osimeyo emirandira ogifumbire ddala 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 ojja kulaba nga mu butuufu ogenda otererera ddala ddala ddala. Naye eddagala lino mbakubiriza ŋŋenda ne mbagamba eddagala lino liwonya endwadde gundi ge n'olifumba n'onywako olunaku lumu oba n'onywako ennaku bbiri n'olowooza nti ojja kuwona. Nedda eddagala lyonna liba lyakulemerako n'olemerako n'olemerako era bw'oliremerako ogenda okulaba nga mu butuufu naawe enjawulo ogifunye. Gw'oliro otya nga mu butuufu enjawulo ogifunye? Lwaki mbakubiriza mugobererenga emitendera. Endwadde nnyingi eziteeberezebwa okuba nga zijjanjabwa ejjirikiti naye ng'ezimu tukyazinoonyerezaako tukyazinoonyerezaako tumale okuzikakasa. Tunaba tuzikakasizza nazo tujja kuba tuzibanjulira kuba tusaba bagamba ate bintu bye tuli mu kuteebereza buteebereza. Bright Life Organic Uganda si bwetyo bwetuli, ebintu bye tukola tumala kubinoonyerezaako. Kasa tumala okubinoonyerezaako ne tulaba nga bisaanidde nga naffe tubibanjulira tetumala gateebereza oba tetumala gagamba gundi twabiwulidde nga agamba bw'ati ne bw'ati ne tubibanjulira. Nedda Bright Life Organic Uganda ogwo mutendera tetuguliiko kubanga tulina ne labalatule nga tunoonyereza ebintu bino. Kakati gompya eyakatweyongako ng'olabye vidiyo eno wansi waliwo akagambo subscribe mu butuufu subscribinga otwegatteko omutongole ze Kabendera Moses Bukenya okuva mu Bright Life Organic Uganda mbasibudde.